Ekintu kyedomodde dda. Ekakati mukwano gwange yandagiriddewo. Nabbosa baakulagiriddeyo bulagirizi gwe tewagenzeeyo. Lwaki tewakutte kkubo n'ogenda n'olaba? Omuwala yankakasizza. Aa, tewali mutawaana. Ekirungi nange ndi mu kibuga. Waliwo omusawo gwe bandagiridde okuva e Tanzania. Gyenva kati, gyenva kati. Kanzije eyo, kanzije eyo, kanzije, kanzije tukikoleko. Kanzije buzi kubanga nange ndi muki, ndi mu kibuga. Kale maama. Oyo. Owange gwe nnyabo nga wenyiriza olagawa. Simanyi era ogenda kuzunga otandika okudda wano ekiro ng'otamidde. Wabula nkulabula. Nze kwolaba sigenda kukugulira bw'okomawo ekiro ng'ojja ozunga. Sigenda kukugulirawo. Ate noonya omwana wo gy'ogenda okuteeka kuba nze sigenda musigaza. Gwani akugambye nti nze nnyinza okukwata omwana wange ne mmulekera gwe omutujja? Nga mukyala Nakamate yalaze. Omusasula mmeka? Owa, lwaki tofa ku bikwatako? Zonna ze mmuwa oli obudde bungayomba. Toli mukazi mufumbo gwe awunyira buli lunaku. Owunyirira ki buli lunaku kyembuuza? Biki ennyo ky'onoonya ennyo? Mwejjovu bwe yali ava wano yakundekera. Abange, yakundekera. Oyo konsoyoseonzira konsoyosoya ebibuuzo. Ye mbuuza bwe yali agenda wati yatambula butambuzi n'agenda yansiibulako. Mbadde yawunyera buwunyezi n'agenda. Manyi ki oba gye yagenda eyo yagenda mu bakazi balala. Nze mundeke nange ngende nnoonye obulamu obupya. Gwe sigala wano okuume oki omulimu gwa muganda wo. Wange bw'ononsoyasoya ebibuuzo kino kiri kiri. Abange tonsoyasoya nnyo. Nina ebizibu ebimmala. Era ddala olina ebizibu. Kyonna ky'onoonya kikulu. Ye mmwe lwaki mumubuzaako emirembe? Abange ffe okubeera eno ate eno kasozi twazza musango. Bwe bajja akasozi bwe muba mwagala kutuulako eno gye tuli otuula ffe tetulina buzibu. Naye najja nga agwira na bugwirana. Ogwange nkugambye eyo kyakasana ffe tetulina buzibu abeeno mwe ki ekyabasenze eyo wansi. Simanyi kyawulira. Ogenze kuyonda. Lwaki tonvaako? Wabula leero nalina agezaako mew'ekiro ajja kusulayo. Ajja kusula ngyagenda okunyumya. Onansonyiwa baaba munnange neerabidde. Nsonyiwa. Ate nandibadde nkugamba naye neerabidde. Kati olwo kiba kunkwata. Era gwe wandibadde ne ansi nziddamu kubanga nze mbadde siziyina. Omulangira nno wuuno jjajja wuuyo. Ometeddeyo ka swiiti? Jjajja, jjajja. Jjajja. Nabbosa wanzita. Wallahi wanzita. Bw'otunuulira omwana ono talina kyafaanana Johnson yadde n'ekimu ne bw'owenjula obutu bw'oti talina wadde n'akamu kamufaanana. Sooka ombuulire taata we yaani era aliriddawo? Nedda linda okumwentuka twandiba nga twesiba ku Johnson ng'ate ono ali bulungi nnyo alina kyalinawo kyasobola okuyamba. Eh? Johnson ne tumuvaako ne tudda ku ono. Eh? Owange. Lindako. Eh? Gyali yafa kiki? Mulamu. Mulamu? Owaye kyembuuza nti alinawo kasente atandikire awo Johnson weyakoma ono ayingirewo atandike okuba nga yatuwa. Ng'otunula ng'enkoko enywa mu lwendo. Nze baaba kyembadde ngamba nti twandigize tugenda ate Jeni n'akola ki n'alema kutusanga wano kukulaba. Nendako kwebuzaabuza. Tobanga wayagala bano bampera mpale enywera muguwa atakula bwati nekko ne lijjira mu njala. Tugende baaba nabikunnyonnyola tukyalina obudde tunaanyumya. Tugende tugende baaba no Jeni nga tannaba kujja. Tugende baaba. Tugende kati ono ogenda mulekerani. Awo no Tugenda naye. Ate tusobola kugenda naye olugendo luwanvu. Kyengenda okukola ngenda mulekera wali mukyala Nakamadde. Ogenda mumuleka wali? Nina wano omukyala bamuta mukyala Nakamadde. Kati gwakkirira ku mwala wengenda okusanga. Ngende kati kansale wano. Ogenda kunsanga Ku mwala ku mwala. Halo. Mama wa Jennifer omu bw'ati. Mugamba otya mama wange omulungi? Gy'oli mukwano, ondowoozezzaako otya? Bambi, nga kirungi okundowoozaako. Johnson, Johnson mbeera naye naye nga taliiwo. Mbu yagenda Kisolo. Kulima bummonde. Munnange yamanyi oba n'afunawo bataafune mufu yatugamba yagenda Kisolo. Oludda okundaba njakujja tofaayo beera bulungi mama wange. Kale mama wange omulungi nange nkwagala nnyo. Bye. Bulungi sse ogamba oti. Bino biki? Ezaaki? Za mwana z'amata. Oli mulalu. Gundi nawe beera sima. Gwe nnyabo oyagala kukola ki? Kati ate amagoba gano. Amagoba? Kwata kola kola. Kati nawe ssente obadde ki? Kati ezo zaaki? Zaaki? Baŋŋamba nga ndeete ssente z'amata. Kale nazo zireete. Za mwana z'amata kati tugaanye. Kati amagoba gano. Amagoba? Teyagambako nti n'amagoba gampe. Anti z'amagoba n'okusuubulako ensawo y'omuwendo enkya. Obadde ki? Simanyi oyagala kubeera mubbi. Oyagala kutandika buno bakiyita batya ekyo obukumpanyi. Tukiddangamu Ani ogenda okusongamu bw'otyo engalo? Omanyi bwe bampita wano? Tuddangamu bwe bakuyita wano nze simanyi ze tobiŋŋambanga. Nnyina Johnson sagala kuddamu kumpisa mu maaso. Nange nze mukozi wa Johnson saagala kumpisa mu maaso. Ozze wano kuyomba oba? Ki? Mpa ssente. Zaaki? Mpa ssente. Gwe toddamu kunkwata mu nsawo wulira. Ani gwokola bw'oti? Tuddamu kunkwata mu nsawo. Ani nja kugoba ku bizinensi eyogezi. Buleeta ssente. Gwe tukiddangamu. Buwa obusente bw'omwana mu nsonda. Tolina njogera tujja kugoba. Gwe yakuwa omulimu. Oswadde. Mbuleeta ssente zo. Oswadde. Waawuba amapale yenna. Oswadde, oswadde, oswadde. Ogira ekirimi. Tumba. 12. Wankubadde amata. Abange ndowooza weewano. Ndowooza weewano maama. Olaba tutuuse amangu. Giraagira nno twanguyirize. Abange. N'obula okapata oluyi. Naye nakoze. Wangi? Gwe toliimu yadde akongo oli musiru ddala ddala gwe toyinza kulaba nti wano wondeese essomero eno geeti yawa. Tewasomerako ddala mukana nkatwe. Tugenda ondaga awala, ddamu ondaga awala. Kalabe bwetawo bitigala. Tugende tugende. Baguma ekoma oluvannyuma lw'obulango buno. Muzzukulu ŋŋende naawe. Nedda. Nedda bajja genda. Leka nkutwale tugende ffenna. Kandi. Kandi onkyaye. Neebale kandi otya jjajja? Kandi tugende ffenna ku kyalo. Kale nja kudda mbanone gwe ne Kiti. Nedda nedda jjajja bye. Jjajja todda todda bye. Nedda todda. Katidde ki? Ma, kale munnange webale kujja tulabako maama. Kale maama, Mukama akulembere yonna gy'olaga. Okimanyi nti naffe tugenda kuteeka mu ssaala. Ekyo kirungi nnyo. Era maama, oba olina kye weetaaga bambi onkubire. Oba kakulyanga kumweyoyezako okulya muwala wo wendi. Saagala weerumye. Nja kukubira Feeyi. Mpozzi kaakati Feeyi, kyenkusaba mwana wange, nkusaba ekintu kimu. Mwana wange, Wangi maama. nkufalaasira nnyo era sijja kuwa kufalaasira. Feeyi, olina okusaba ennyo. Oteekwa okusaba ennyo. Tokoowa ssaala. Era embeera eno gye tuyimiriddemu kusaba. Kusaba tewali kirala. Owulidde mwana wange? Mpulidde maama. Maama, wumira nnyo ku bigambo byo mukwano era byentambuliddeko okusinga. Ate n'ekirala, njagala njagala weekuume. Feeyi weekuume. Nina embeera gye nalabyewo. Nabadde mu nkya omwo akambe ne kagwa wansi. Bwe navudde eno okubawerekera ngenda okukajjawo saakasanzeewo. Mwana wange mu nnyumba omwo muyinza okuba nga mulimu ekitali kituufu. Kyova olaba nkugamba mwekuume, bazzukulu bange bakuume bulungi. Okwo nga kw'otadde essaala, kw'otadde okusaba ennyo. Ye maama. Kiwulidde ekyo mukwano? Ye maama. Mpozzi n'akatalekeka. Tugenda abakkirira eno. Tetujja eri kubanga tetufa tukkirira eno. Jangu maama tugende. Jangu tunoonye tunoonye. Jangu maama tugende eri ndowooza eri ekyo eky'emmanga. Ate yagala okudda eno gye tufa ndowooza era tugira tunoonya. Nakosa. Wangi maama. Gwe oli mbuzi totegeera. Oli mbuzi. Okuntambuza eno yonna gy'ontambuza nakugamba nti Kiki? Feeyi, Wangi maama. nkusaba onnyambe. Onkolere ekintu kye nakusaba. Ekya mutabani wange Johnson. Nsaba Johnson omuweeyo omukisa. Owa omukisa. Alina ekintu ekimuli ku mutima ky'ayagala okukugamba. Ate n'ekirala mwana wange, ne bw'olitambula ensi eno n'ogimalayo, togenda kufunayo taata w'abaana bo. Oyo ye taata w'abaana, asigala y'oyo. Taata ye taata. Ate n'ekirala mwana wange, nkyayagala abazzukulu. Abazzukulu nkyabeetaaga. Abo ababiri tebamala. Ffe. Owulidde mwana wange? Mpulidde maama. Kubanga nze ndaba n'ekirala. Silas ono mulaba. Faith, nze ndi muntu mukulu ndaba. Engeri gye mulabyemu si ye muntu omutuufu. Silas si mutuufu n'akatono. Wabula nja kusaba ekintu kimu. Asigale nga mukwano gwo. Mukwano gwo nga bulijjo, naye nga si ye muntu omutuufu okubeera naye. Owulidde mwana wange? Mpulidde maama. Ebyo bye bigambo byange Faith. Kale maama. Kaŋŋende ma. Genda kukwata maama. Otambule bulungi maama. Kale mukwano. Genda balaba bonna. Bonna bandabire ne Kitibwa n'abazze. Kale maama. Otuuse bulungi maama. Bye bye. Bye Faith. Mukama akulembere maama. Kale maama. Nakugamba tonanaagira. Ojja kundeeta obusungu bw'oluyi. Nakugamba sooka onoonye ekifo otegeererewo ddala ompite ng'omaze otegeerawo naye oli mukunzuutuzuumya bubuuzuumya. Ate yaŋŋambye naye yategeddewo era kyava yaŋŋambye nti tunoonyeze mu bitundu bya wano baaba. Naye era nga ndowooza tujja kumufuna tugume. Kakati ndowooza tukwate ku kiri ekirala. Naye bannange totegeera magezi ga nnyoko totegeera. Yeye. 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 Faith. Olaba nakugambye nti ate nze nja kumuzuula. Sooka mugobereze amaaso tulabe w'agenda. Tulabe w'agenda naffe we tuba tugenda. Kati olaba. Olaba wali wayingidde kirabika weewuwe. Kati omanyi tugende tumulinnya akagere naffe tuyingirire waawo tugende. Kulembera naawe nfa nkunanaagira natubula nako. Ayi sooka olinde kye tuba tukola wegenda nze ondeke wano nze nsigale wano nga ndabiriza. Genda oyanguweyo omulabe. Naye obwongo bwo butegeera bulungi. Nga lwaki tugenda? Kale nti Lwaki tugenda? Kiŋŋaana okugenda nti bwe banandaba ate bwe banambuuza nze naaba njogera biki? Sooka olindeko. Bwe banaakubuuza onooba oyogera biki? Kati nze bwe bandaba bwe bambuuza nja kuba njogera biki? Gwe oli mukulu ebigambo oyina tebijja kubula. Genda nno maama obudde bukuggwako. Kati nga kendi omukulu ebigambo nnina kirabika byenkola tebigasa gwe ebigasa nze. Kati nze kankwate ekkubo nvire ekyampisi bino mbiveeko kuba tebingasa. Nanda maama ate ng'olagawa munnange ng'olagawa maama munnange lwaki oyagala okundekerera mu mbeera bwe tutindizza engendo laba tugenze yiiri yiiri eri ate kati tutuuse mu nfo ate ogende. Naboza leka kuyimpawa ng'omubiri gwo. Beeramu amagezi. Tugende tulabe omukyala. Tugende. Bino bigasa gwe tebigasa nze. Bigasa gwe tebigasa nze. Bigasa gwe tebigasa nze. Bigasa nze. Bannange obusiru wayonka buyonke. Tulabe bwe. Bw'oba olina mission gy'ogendangako osuubirizanga kuwangwe. Okiwulira kati otulina okuwangula sindika. Sindika kendi. Sibe? Ah, tomanyi byakola engezi. Jayo okukwata enkugamba jayo okutwa. Zirira wali. Eno wange, eno wange. Zirira wali. Nsaba Johnson omuweeyo omukisa. Omuwe omukisa. Alina ekintu ekimuli ku mutima ky'ayagala okugamba. Ne bw'olitambula ensi eno n'ogimalayo, togenda kufunayo taata w'abaana bo. Kani? Kani? Yes, mommy. Jangu. Kazi, waliwo akonkona ku geeti genda olaba. Hey, Candy. You're welcome, Aunt. Thank you. Thank you, Candy. How are you? I'm fine. Fine, Dad. Yeah. I'm glad. Oh, Irene. Faye. Twasense okulaba. Ngesenze okusanga Faye. Ogamba ki Faye? Nsense okulaba. Munyirira Faye. Nembusenga. Munyirira. Olabika bulungi. Olabika bulungi. Long time. Ng'akuze. Kati omulabye. Kalabika bulungi. Kalabika bulungi akaana kalina emagi. Wali Kandi. Kalina emagi. Ne Kandi kikyali luddawa. Aunt, let me come back. Kiti munange ali ali wa brother wange. Lwaki wamugyayo? Wamugya wano. Ng'ate eyo muzannyo mungi nnyo. Omuzannyo omungi. Azanye ne baheveni okamala obukamala. Tegeera. Nze kantukire ku nsonga. Ebibyo ne Johnson. It ended in tears. Bwera mwayawukana byamukwetambula ebikkirira naye nze nengamba tekisoboka. Ffe tosobola kunyirira bwotyo nga tolina Johnson. Tekisoboka. Ate nempulira no gabagamba mbu ate era yayagala omukozi ng'omukozi yakutwalako amaka nga nempulira nga ebigambo bisusse ne ngamba kaŋŋende waffe ndudde okumulaba alumpe kugamba olugambo ndujje ku soosi. Ebintu ebyo biri bitya Feyi? Kale bwe bityo. Bitya? Bwe bityo bwe bityo. Naye era nkimanyi tekisoboka. Omukono gwammwe gwali mungi nnyo Feyi. Gwali gubumbujja nga muliro gwa luyiira nga temusobola kwawukana. Nze nakimanya nti bigambo by'abantu. Omanyi Feyi abantu tebaagala bantu baagalana. Omuntu yenna alaba omuntu ayagala munne aba alinda it will end in tear. Okimanyi? Baagala akagambo. Akantu ako. Naye kale olaba twayawukanamuko nze katono ne Johnson. Twayawukana. Kitegeeza bituufu ffe. Omanyi Irene, kankuleetera ak'okunywa. Naye kankuleetera okooye nnyo naawe. Okowankooye naye ate ensonga enkulu endeese era yeeyo ffe tudde Obutuufu. Kati amawulire ebikukwatako siyinza kutereera mwoyo. Naye kankuleetera. Era omwoyo gwasuze wano. Tulyoke tunyumye byonna. Kwe kukeera ffe. Kandi kandi mangu mangu mugende mu kisenge kati okweka omwana wange bweggaliremu waliwo obuzibu sizibu olya bulyamu tugende kati nsawo era kunyumisa omanye ebino bisi byange. Nze nga mpulira ntidde oba tuddeyo. Nabbosa nja kufa kyoluyi. Eno ensonga teriimu kutya. Owulidde? Tulina ogimaliriza olwaleero tuva wano ng'ewedde. Yakumikyoni eggwa leero. Eggwa leero. Okiwulira? Kati lindako. Eno emaliriza leero. Kwata, kwata, kwata. Kwata. Nange kansigazeeko ki? Lino. Kati ky'ogenda okukola ogenda kumamirira nga weetoolooza eri bw'oti bw'oti eri yonna n'odda sayidi y'eri nga bw'olaamiriza. Njagala kifo ekyo kigwe ddala. Okiwulira? Ate gundi Johnson obutakiddira ate njagala kyavuwale kiddire ddala ku ziro oba kirya kasasiro kirye kasasiro. Okiwulira? Kati nange ngenda kwetoolooza eno eno bwenti mpite eno emiryango nga bwe ngenda njuwa kuba maama waakyo waalibuukira njagala omugutanga munene ng'omulambo munene mugazi gweguti kifa lwaleero oba okitegeera. Kati nze Kati genda. Onootusonyiwa munnange okujja nga te nga tetulaze kubanga wabaddewo ensonga etalinda nga nkulu nnyo ne tugamba katukole ki katujje buzi kubanga Nabbosa yakompuleyininze nti bba yandiba yali eno kati ne ŋŋamba tujje tukole ki tumunoonyeeyo tusobole okumunona ensonga lwaki nti otusanze nga tuzze eno kati nga tusookedde eno emmanju tumale ate tujje eyo emiryango tujje mu nnyumba munda. Basi nayogera kigambo kyonna. Nabbosa sooka oggyewo ebintu byo by'osudde wansi. tubadde tusaba ah, otulageko tulyoke tuyingire tugende tumunoneyo. Omwami yabagambye nti ali wano. Owange, tetwetaaga kumanya ffe tulwaluusa tuyingire tumunoonye. Eh, tumunoonye mu bisenge eh, mu kiyungu ne mu ntebe eh, byonna tumunoonyeeyo. Bwe mbadde muleetedde Owange, ffe totuza mu bibuuzo, Tulina bingi ebyokukola. Kakati tubulire ekintu kimu, oba omwami gyali oba taliiyo, tugenda tumalirize ebirala. Ffe tuli bantu balina emirimu emingi egitiridde obungi, ate tubeera wano tumale obudde.